Njagala okubuuza ku bannayuganda, okubalamusaako naddala mu sizoni oba mu wiikendi ebadde eyakaasammeeme. Uganda mu kiseera kino eri mu masaŋŋanzira naye nga tutubidde okumala ebbanga. Tewali kiseera oba generation etabaddeeko na kuyaayaana kukyusa bukulembeze, era nga buli myaka 10 wabaawo omukulembeze ow'enkizo ateekebwako amaaso n'atunuulirwa nti y'oyo agenda okununula eggwanga osanga okukyusa mu buyinza. Kino ekintu tukiyina nti no twalinako Ssemwogerere mu gy'ekinaana. Mu kiseera ekyo ne wabaawo olutalo transition paka gavumenti eno bwe yatwala obuyinza. Ssemwogerere era ye yaddamu okuvuganya mu 96 era n'ayuuza gavumenti eno. Naye mu kaseera ako twafuna obuzibu nti abamu bwe twayingira ebyobufuzi twali bawala bato, naye twamanya baani abali waggulu mu sizoni eyo mu kiseera ekyo. Era nze nga nyingira obwa kansala nagenda ewa Ssemwogerere kubanga mu kiseera ekyo yali mukama waffe, ng'era advice tumala kuzijja ku ye. Bwe twayingirira awo ne wabaawo akacyankalano, Ssebaggala n'alinnyamuko awo, naye nga bw'omanyi nti waliwo ebintu ebyamulobera abantu nga bamuwuliriza, naye ng'embeera y'ebyobufuzi temukkirizisa kubeera nga atwala ekifo ekyo okumala ebbanga. Besigye n'ayingira mu sizoni. Dr. Besigye bw'ayingira mu sizoni, abantu 2 1 ne bamuwa nationally. Ne bwe twayingirira 2006 ng'ebibiina bitandise olwo okusimba, kuba 2006 lwe lwasooka okuba nti ebibiina by'obufuzi biyingira mu parliament. Bwe twayingirira ku mu 2006 awo politics yali akyali balanced, ng'era mu region tubala Alaso Muteeso, tubalayo gundi Mwakyoli, tubalayo bagundi, nga eggwanga lyonna musobola okulengera abantu abagenda okukulembera ebitundu ebyo mu kugatta omugatte Uganda esobole okuba nga yejja mu ddubi. Ha, 2011 ne tuyingirirwa akakundi ke tutaategeera gye kaava. Simanyi ani yakalonda, ani yapointinga akakundi okwo okuba nti nno ke kakiikirira politics mu Buganda. Nze mmanyi mu Buganda ekikufuula Omuganda kikakyo. Abatali mu politics tumanyi nti babeera Emmengo ab'ebitiibwa, naye munange Besigye yajja ne tufuna ekintu kye baayita Suubi. Suubi ng'erimu quotes abambejja n'abalangira abalina okutegeerera politics w'omu Buganda, Mpuuga, Seggona, Nambooze, Lukwago, bani abalala, Kasibante, mwalimu n'abalaki, nga balaba nti be balina okwogera. Abantu ne bwe balonda nga bo balina eddaala kwe beerinnyisizza, si bakulu ba bika, si bakulu ba political party, naye nga bo bajja kubeera awo bannantagambwako. Baatulugunya ffe ne batugobesa nga akakundi ako kagenda ku rediyo n'ogendako nga balina kugamba abambejja n'abalangira ba politics batuuse gwe naggayi mufulume. Kyova olaba nti akakundi ako bwe tugamba okulengeza abantu bannabyabufuzi, ke kakundi akatandika okuvuma bannabyabufuzi n'okusojja ebibiina nga DP ebyaliwo. Nga bikuza politics ow'ekitegeevu. Kyova olaba nti bwe babeera mu DP bagisojjanga ne bagijjamu ebyenda ne bakola batya paka bwe bagisuula. Tewali yasuula DP wabula kakundi ako. Kati fe abaali mu FDC, bwe balengera FDC ne bamanya nti aa ha, eyo tetujja genda, ne bakola omukago nga bo batabangulira awo mu masaŋŋanzira, tebayingira bibiina, balina kusigala awo nga bawaŋŋamye be balina amagezi. Simanyi oba abagezi bagapimira ku ki, kubanga bwe kiba qualification academic si be basingayo. No, abasinga ku abo tebalina na masters, tebalina ki, naye nga balowooza lyensulo y'okutegeera. Abamu ne tusurvivinga akakundi ako ne tubeerawo. Besigye n'akategeera nga akatya akatambulizaawo tekayingiramu FDC, naye n'akatongoza mbu ke kategeerera politics mu Buganda. Suubi ne bagilaunchinga mu 2011. 2021 bwejja wave n'ereeta Bobi Wine, Kyagulanyi Sentamu, eyali talina kakwate ku bibiina bya bufuzi n'akabondo ako nga takamanyi. Era mu 2021 bwe nalaba nga akabondo kasensedde, ha, sijja kwogera kye nagamba principal Owekitiibwa Sentamu Bobi Wine. Nemugamba nti naye waliwo ekintu kize kitawaana politics wa wano nga ndaba kikusemberedde. Nali simanyi nti ku magezi kwatudde. He knew what he was doing. Mwebaze Bobi Wine okujja n'atandika okwabya obugugu obubadde bugulumbira mu byobufuzi. Kati ye atandise obutundula. Waliwo abantu abamu abaakola embaga nga za biberenge, naye ngaebiberenge byali bya bbeeyi mu biseera byabyo. Abalala ne bafuna emigaati nga keeki y'abakungu. Kyova olaba kibi nnyo okuyingirira omulembe ogutali gugwo. Badde nsaba ti abantu abadde mu sizoni ezaayita muleke omulembe gw'abavubuka. Bwe baba bakola ensobi zaabwe, bakole ezaabwe, tudde wabbali tulabe nga tebalina gwe beekwasa. Mutunuulire Bobi olwaleero atandise okuggyawo bannakigwanyizi abadde beeziŋŋamizza nti yeffe tusinga amagezi mu byobufuzi. Mwabisomerawa? Who are you? Who gave you the qualification of governance and leadership that is constitutional? Nope. Abavubuka abato, do your thing. It's your season, it's your generation, it's your time to sort out the current political, economic and social issues in the best way you can. But I want the older generation, the yester generation, to let the current generation try and sort out the issues of our nation without interruption from you. You're the first people who became a nuisance to the political progression of the region. And now, because the tide has changed, you're crying foul. You terrorized the political elite in our generation. So you can no longer do the same to the generation of the youth who've decided to pave their own way. I want to say, nga bwe bagamba, Mpuuga ne Suubi, let NUP and Bobi Wine be. Let them be. Thank you so much.